Tuvuddeyo twegattire wamu ne bannaffe aba Rotary, ffe nga Bassebunnya, nti tujja kubeera wamu n'ebitongole ebyenjawulo okulaba nga tugezaako okugatta gap eno, okukendeeza ku bbula ly'omusaayi erigenda mu maaso mu malwaliro gaffe, tutaase abantu abafa olw'okuba tebalina musaayi, olw'okuba balemereddwa okubeera nga bafuna omusaayi. Tukitwale nti ffenna okulwanyisa ebbula ly'omusaayi, kitwale nti omusaayi gwe bandikuguzizza ogugwo oguwaddeyo, ebisigadde obirekere Katonda, nti tujja kubeera nga naffe tulwanirira okulaba nga ekyuma kino ekinoonyezebwa okubeera nga kigulwa 100,000 egya ddoola, tugenda kubeera nga twewaayo okunga abantu, ate naffe era nga ba brand ambassadors, wekineetaagisa okubeera nga tubaako ate kyetuteekayo, naffe tujja kubeera nga tukikola. Ntwala omukisa guno okwebaza ba Rotarians n'abantu mwenna mwenna okubeera nti ku ekyo kye mwasobola okubeera nga mukuŋŋaanya emirundi egiyise. Blood bank yazimbibwa, weeri, it is existing, ate n'ekyuma ekikebera, ekigezaako okukebera endwadde, endwadde eziyinza okuleeta obulabe ku bantu abafunye omusaayi, nakyo ne kibeera nga kigulibwa. So ekyo kiba nti step nene gye tuba tuba nga twatuukako okubeera nga ebyo at least tubifunye, ate nga tebafunye bufunyi byuma bye basanze, wabula nga bafunye ebyuma eby'omulembe, ate n'abakugu okusobola okubeera nga bakola mu bitongole bino nabo ne baba nga weebali, wadde nga era Dr. Luwaga nga bwakyogeddeko, wakyaliwo gap ya bbula ly'abantu. So ekyo nakyo tujja kubeera nga tukirwanira okulaba nga eyo nayo gap eclosingibwa. Tubakakasa nti wetuli kweno initiative. Okusookera ddala nga nze Rema wendi, okusookera ddala ku 28 tusooke tufune equipment. Ngaebagambye, omusaayi babadde bagufuna naye nga ebikozesebwa si bwe guli. Twegattegatte 28 Feb tufune ebyuma ebyo. Olumala obifuna, ate nzireko mbakoowoole mujje voluntarily tudonatinga. Bafaani bange n'atali faani wange, mujje tugabe omusaayi, tulabe nga tewakyali muntu afa olw'okuba nti tewali musaayi. Ba Facebook in-laws, mubaddewo mu byonna, mugabe ku musaayi, temukoma ku birala, mujje tugabe omusaayi. Facebook in-laws, this is serious, okay? Muveeyo kugamba twebereremu ng'abantu bannange. Nze wendi era nja kubakowoola yonna gye muli, awulidde leera n'atawulidde, nja kubaddamu mbakowoole. 28 tusooke tufune ebyuma byaffe tubiteeke wali. Kati ate omusaayi gube mungi nnyo, mube nga tebakyasobola baguza musaayi, ate nga tube nga naffe tetukyafiirwa bantu baffe nti olwokuba tewali musaayi. Okitegeera, tolinda kikutuukeko olyoke omanye obwetaavu obwo. Twetegeke kigende okutuukako nga tewakyalina buzibu bwonna, nga embeera eyanguwa.